Yonna gy'osinziira nkwebaza okuba nga essaawa zino olinze amawulire agenda maaso mu ggwanga. Yes, omukyala Juliana yazadde era ensi yonna ne yeewuuniikirira olw'ensonga nti teri yalaba ku lubuto lwe. Yes, abantu ab'enjawulo bavuddeyo okusobola okuba nga bamukulisa okuba nga yazadde bulungi nnyo akaana akalenzi akamanyiddwa nga ka Taj. Yes, mu bantu bano mwe mwabadde ne mukyala mukulu amanyiddwa nga Faridah Nakazibwe. Ono Nakazibwe naye alina abaana be ab'enjawulo era obulumi bw'okuzaala abutegeera. Faridah yavuddeyo ku Twitter n'aba nga atwitinga n'agamba nti nti gwe Juliana oli ddagala eppya eri ba bbulooga oba bano abakola olugambo. Yii omukyala ono yatulumbyemukko awo naye n'agamba nti otu okubye ba bbulooga akavvulu naye Mukama leka akukuume olw'ensonga nti osobodde okuba nga ozaala bulungi. Mukama akukuume n'ezzadde lyo. Yes, omukyala Farida asobodde okuba nga asindikira Juliana Kanyomooza obubaka ng'amucongratulating okusobola okuba nga yazadde bulungi. N'abantu ab'enjawulo bakyagendera ddala mu maaso okuba nga bamuyozaayoza.